Olwaleero tukuza Sunday ey'okutaano mu budde obw'amazuukira. Amasomo gaffe aga Sunday eno gaddamu okutuzzaamu emabega Yesu Kristo ng'agenda okulya ekiro ekyasembayo ayina obubaka bwe yawa Abakristo. Era obubaka buno mu ngeri ennyangu tubuyita eddaame lya Kristo. Mu bubaka omwo olwaleero evanjiri yaffe mwevudde. Era evanjiri eno nga omuzadde bw'asobola okukeera ku makya n'alekera abaana be eddaame, ne Yesu Kristo bw'atyo ebigambo bye ebyasembayo yabyogera ng'alagira ddala nti akimanyi agenda kufa, agenda tuuka mu kadde nga taliiwo, nga tali nabo. Kyokka ne bw'anaaba amaze okugenda, abo abamugoberera ng'ayagala babeeko bye batambulirako. Evanjiri ya leero bw'esembye. Evanjiri eguddewo ng'etulaga Kristo oyo atulengeza ku kufa kwe. Yuda amaze okufuluma n'ategeera nti kati yali agenda omulyamu olukwe ng'amaze okufuluma, agenda kudda ate okubonaabona kutandike. Naye ate Yesu Kristo ng'ayogera ku kutabeerawo kwe, ku kufa kwe, yakwogerako nga ekitiibwa nti omwana w'omuntu agenda kugulumizibwa. Era bw'atyo ne Katonda agenda kugulumizibwa mu ye. Kwe kufa kwa Kristo. Okufa kwa Kristo okumanya nti tekufaanagana n'okwaffe oba abantu aba bulijjo. Yesu Kristo ng'amaze okulabamu ekitiibwa alina baaka obugambo bwajjukira awe banne, mwagalanenga, mwagale bannammwe nga nze bwe nabaagala. Etteeka lino ly'etteeka eppya ery'okwagala. Era muli tugamba etteeka eryoko eppya, oyagala munno nga ggwe bwe weeyagala. Naye Yesu Kristo era alina kaagattako. Yeeyambisa etteeka eryali mu Leviticus nti oyagala munno nga bwe weeyagala, n'alifuula eppya ng'ayongerako nga nze bwe nabaagala. Yesu Kristo ng'atutuma okwagala bannaffe addamu okugamba nga nze bwe nabaagala, ekitegeeza ffe abagamba nti tuli ba Kristo, ffe abagamba nti tugoberera Omukama, tuyina okwegoberera obulamu bwa Kristo, tuyige Kristo nga bwe yayagala. Era obulamu bwe butuyigiriza ki? Kukwagala. Mu bimpimpi Yesu Kristo obulamu bwe bwonna yatulaga nti yatwagala ne yeemalamu, Katonda omulamba n'atufaanana ffe abantu abafa, n'agabana ku kufa kwaffe. Kwe kwagala okutuleetera okufaanana abo be tuba twagala. Ate mu ngeri endala, eri abo abaavuma kitaawe, abaamuvuma, abatamwaniriza, abaagezaako okumuyigganya, n'atuyigiriza abo tubaagale ate tubasabire. Si kuzzaayo muliro, ono tanjagala nange sijja kumwagala. Kwe kwagala Kristo kwatuyigiriza. N'atuyigiriza abo abaali baayonoona mu maaso ga Katonda, naye mu kwonoona mu maaso ga Katonda nga beetegefu okudda tubakoze tutya? Matayo omusolooza w'omusolo. Yesu atuyigiriza abo tuyina okubeera abagumiikiriza, tubasonyiwe ate bakomewo basobole okuddamu okutambula ne Kristo. N'atuyigiriza abo abamwegaana abakolera ki? Abasonyiwa. Yesu Kristo bw'atugamba olwaleero nti mwagale bannammwe nga nze bwe nabaagala, addamu okutuyita nti obulamu bwange mubadde mubulaba, mungoberedde, mukole nga nze bwe nkola, mwagale nga nze bwe njagala, mube bakisa nga nze bwe ndi ow'ekisa. Ekyo Yesu Kristo kyatuyigiriza. Era buli Sande tukomawo ne tuwuliriza amasomo okuddamu okuyiga Kristo. Tetuyinza kugamba nti tuli ba Kristo kyokka ng'obulamu bwaffe, ebikolwa byaffe tebifaanana bya Kristo.
ate Kristo n'ayongera okikkaatiriza naddala mu kwagala twagale nga Kristo bwe yatwagala n'atuuka n'okuwaayo obulamu bwe ku lwaffe ffe tuleme okufa tufune obulamu obutaggwaawo. Essomo erisoose olwaleero Pawulo omutume atottola engeri gye baatambulamu ne Banabasi. Ensi zino ezoogerwa mu budde buli nga byalo ne bava ku kyalo bw'ekiti ne bagenda ku kyegundi ne bagenda ku kyegundi. Okuzituwa leero mu ssomo si kukwata mannya ga nsi ng'abamu bwe bakola yava wano bwe yava wano yadda wawuya naye okuddamu okutulaga nti bano nga bamaze okutegeera Omukama nga bamaze okutegeera omukwano gw'Omukama n'Omukama kye yatulagira naddala ng'ayambuka mugende mu nsi yonna bava mu bannaabwe mu b'ekika kyabwe abo baali babawa emirembe ne batambula ne bagenda ne mu bannamawanga ne bayigirizaayo ekigambo kya Katonda. Kyokka Sande eyaleero egattako si kuyigiriza buyigiriza era evanjiri ng'essomo erisoose nga litandika baasooka okuddayo mu ebyo ebyalo bye baali babaddemu baddemu okuggumiza okunnyikiza Kristo mu bantu okunnyikiza ekigambo kya Katonda. Kino n'abasosolodooti tukikola bakugaba mu paalishi n'ogenda mu kisomesa kino n'ogenda mu kirala ne wayitawo ebbanga ate n'oddayo oluusi nga bino ebyozzeemu si bipya era abantu bwe tuyigiriza abasinga otuuka n'okuyigiriza looga bana ekino nakibagambako ndowooza mukijjukira nga mu mazima ku Sande tuddamu okuwulira Kristo kyokka ate ne tuddamu okunnyikira. Twebaza Pawulo ne Banabasi abo abaayigiriza evanjiri mu bannamawanga singa bano ababiri baasigala mu Bayudaaya bw'oba omanyi toli mu Yudaaya olunaku olwaliro wandibadde toli mu Kristo singa Pawulo ne Banabasi tebaagenda kukola mulimu gwa Katonda. Bwe batyo bwe baamaliriza okuyigiriza evanjiri eyo nga bayigiriza ki bye baali bayize ku Mukama naddala okwagala Pawulo tujjukira yali ayiganya Omukama. Omukama n'amugamba ng'agenda e Damascus Pawulo, Sawulo, Sawulo lwaki onjigganya? Omusajja yali omulabe w'Omukama mu butamanya laba Omukama bw'amusonyiwa n'amulaga okwagala okusembayo n'amufuula n'amutume naye agenda alangirire ate n'amutuma mu bali abatawulirangako ku kigambo kya Katonda bannamawanga. Abatume bano kye baakola kijja ffe olwaleero ng'abasaserdoti tugamba Omukama naffe yatutuma eri abantu bonna si ba mu nju yaffe bokka tubayigirize ate tubagumye ate nekikola bulungi bano ba Pawulo ne Banabasi nga bamaze okuyigiriza ne baddayo eri gye baabateerako emikono ne banyumya ebibaddewo. Kino Ekereziya tuyamba ne tukikola buli lwaku n'olutukuvu mu kasidro gye baatuweera obusaserdoti tuddayo ng'abasaserdoti ne tuddamu okuwa obweyamu bwaffe ne tuddamu okunyumya eyo bitambula bitya eyo kiri kitya omulimu gwebale ng'abasaserdoti nga Pawulo ne Banabasi we baddayo eri gye baabateerako emikono nabo ne banyumya. Mu kino abamu tuyinza okugamba osanga essomo erisooka lyogera ku bafaaza osanga essomo erisooka lyogera ku abo Omukama be yalonda mu ngeri ey'enjawulo nedda n'eri tuyita naffe abakristo nti bano Omukama baatuwadde abazze mu bulamu bwaffe nga bayigiriza ekigambo kya Katonda bakikola tumanye Omukama gwe baayagala tumanye Omukama gwe baasalawo okuweereza ate buli lwe bakomawo baddamu okutuyamba okunywera tuleme kitwala nti bye batugamba balina okubitugamba basaserdoti bakikola lwa kwagala naffe ekigambo kya Katonda nga kituseemu okuyita maloboozi gaabwe Omukama kyatusaba tumuwese ekitiibwa ffe abasaserdoti bwe tukuŋŋaana ku lw'okuna olutukuvu nga tugenzeeko erubaga ogenda oli omusaserdoti omuba mugamba ye bakristu beegundi nno tetubategeera engeri gye bakolamu si ya buntu bulamu okugeza singa kubako amawulire agatali ga kikristu ate nga gabaddemu abakristu ku TV tugamba abakristu bonna twabalabye nga si bangu naye ng'ekyo ki ffe abakristu bwe tuneeyisa obulungi ne tukola ebyo bye batugamba ne tuguma mu Kristo ne bano Omukama be yatuma
bajja sobola okuddayo gye baabateerako emikono nga basanyufu nga bajulira Katonda ate mu byonna nga beegomba okukomawo bongere okukola omulimu gw'Omukama. Mu kuweereza n'Omukama bwe batyo ne batuyamba okuleeta ensi empya etaliimu nnyombo, etaliimu kulwana, etaliimu kuwalagana. Ensi nnene empya etandikira mu bubondo bwaffe n'etandikira mu bisomesa ne mu paalishi yaffe nti abakristu abalina okwagala ng'okwa Kristu babeera mu ddembe. Kino ne kitulengeza ku ssomo ery'okubiri. Essomo ery'okubiri nga tulaga ku kibuga ekipya, ekibuga ekyava mu ggulu nga kikka, nga kitegekeddwa ng'omulangira ow'eddembe atudde ku ntebe alamula. Teri nnyombo, tewali kulwana, kubanga Kristu atabagana, wuuyo yafuga. Ekibuga kino ekipya, Yeruzalemu empya, tugirindirira gye bujja. Naye mu kugirindirira, essomo lino ligezaako tugambe ekibuga kiri kyagenda okujja nga kitegeke. Ffe abali mu mulembe gwaffe tuli mu kutegekebwa tusobole okusaanira ekibuga ekyo ekipya. Era bye twagala mu kibuga kiri tubitandikire wano. Tetuwala na bannaffe, tetuyina nkwe, tetuogera ku balala, tetweyagaliza ffekka. Buli omu afa ku munne, teri mulabe mirembe myereere, kye kibuga kye tulinda. Kristu atuwa eddaame lye ng'akimanyi. Olwaleero bwe tunaayagala bannaffe nga Kristu bwe yatwagala, tujja sobola okutuuka obulungi mu kibuga ekyo Yeruzalemu empya. Twesabire Omukama atuyambe ekibuga ekyo ekipya ekitulengeza eggulu, ekitulengeza obwakabaka obw'emirembe, tusobole okugwanira okukibeeramu. Sande ya leero mu ngeri ey'enjawulo eddamu okutujjukiza bwe tuyimiridde mu mwaka gwaffe ogw'ekereziya nga etuwa ebintu bisatu nti ng'olugendo we lubeera, waliwo we tubeera nga tuli mu kutandika, mu makati g'olugendo ne gye luggweera. Essomo lye twawulidde ery'okubiri liddamu otujjukiza olugendo lwaffe gye lwatandikira. Olugendo lwaffe ng'abakristu gye lwatandikira, twali mu kulindirira nga tulindirira Kristu agenda otuwa obulamu obutaggwaawo. Kristu oyo ne yeemalamu, ne yeemaliramu ddala, n'ajja n'abeera mu ffe. Era bwe tutyo mu budde obw'amazaalibwa twajaguza. Kristu kiwamirembe azze, omulangiro ow'eddembe, teri nnyombo, tewali kulwana, kubanga Kristu omusuubize atuuse. Bwe budde bwe twakuza obw'amazaalibwa n'obw'amatuuka. Sande ya leero ng'eri mu makati, obudde obwa bulijjo twabutambulako, tutuuse mu budde obw'okuzuukira, egezaako okutulaga ffe abaatandika nga Kristu tumulinda ne tumulabako ng'azaaliddwa, ne tutandika okutambula naye mu budde obwa bulijjo nga twambala kiragala, olwaleero atuwa eddaame lye. Bannange ndi nammwe kati ne lewe n'aba ŋŋenze mwagalane nga nze bwe nabaagala, kubanga Kristu akimanyi tukyali mu lugendo. Olugendo olwo twalutandikako tumulabye, katulina okuguma nti oyo gwe twalaba ate mu bigambo bye tugenda sigala naye, tugenda sigala otambula naye. Naye nga ntanda ki gyatuwa ku lugendo luno lwe tusigazza okutuuka ku kibuga ekipya? Mwagalane nga nze bwe nabaagala. Bwe tutyo tugende eri ku nkomerero, ku nkomerero ya byonna, buli omu asobole okugwanira okuyingira mu bwakabaka obw'omu ggulu. Ye nkomerero yaffe kye kibuga Yeruzalemu, ekibuga ekirungi, ekibuga ekijjudde eddembe, Yeruzalemu empya. Omukama abeere nammwe.